oyinza mukona koti ne yekabya wawe mama nze okajeyo bulungi nnyo ngayagala atensoni mpulira munnange ono ye ngo kyalowooza okubanga aguumaza buguumaza ngene ntesula ku kyoto ate nno nga tebiri busa bateekawo ne ssente yenabayeko bagamba nti ekirabo kya lokikenda zensimbi zeeyo zirabika nyingi akenda muganda wange kati ne bakuwa akenda akapawundi ziba ntono mulaso mpaayo kukenda ogamba yekwesaawo era nze naye akenda tekakumpesaayo meka zikumpeesaayo ndowooza we bambayo ndowooza emitwalo nga 8 egya pawundi awo nyinza okukuwaayo abantu nga 8 mba nkyazemu okwavuula ate yali amuyeesa olukwe teyali wakulusegere amanyi bagamba abantu balamukoyi era bitooke bisalire temwekwakwamu paddange va ku bigambo omuzungu yali amusu tugende maaso kakati munnange ono bamuteekako ekirabo kyalo kikenda kalamba beddu ne bakateeka ku mmeeza tizino muziraba omuntu yenna amulabyeko alina kumayitirege tokuba toyogera gwe tuyite buyisi gwe kasita omuziga bwoti waali akenda kano ogenze nako ogende ng'okada ng'omumeganya amazeemu ekigo sente ezo nebaleka bazigaba waliwo wano byendabye nga bateekawo esente nyingi bamala okukwata omuntu eyabazigiridde tetuddamu kumanya bituukawo oba bamuwadde akasente ke bakamuwa sikiwa bayinza butakamuwa omulimu gwabakoze kuba mutono ensonga awo oba ne bagga tugenda kajjako omusolo ogenda okubalabalamu nga kimu kyakusatu bakitutte aba boofuna obusamambiro kuze basuubizza naye ng'okoze olugambo ku munno mazima tugende mu maaso kale nno munnange awo ne tuwuliriza ekiwandiiko kyakomekkerezaayo kunnyonnyola enfaanana yange tebamukuba kafaananyi awo omanyi bamanyi okubugetaageta bakakufaananira nno ddala naye bano bagenderera okuneebalama n'okutegeeza amangu ab'obuyinza nga nvumbuddwa wendi natuuyana era n'omujjanjabi n'ayitibwa nga kirowoozebwa nti ate obulwadde bubagudde buto bubagudde bukomyewo buttuse nate yampembejja n'antwala sirikawo bebe era kusirisa kwennyini kuwoowootera kubembejja kukola ki kusuutasuuta kuwambatira singa yali mu mpimpi bandisitudde musitule ne bamuwubawe bati n'okumubika yamubika abasawo abo balungi mbagadde naye ate munnange nze wano bwendwala sirabawo basawo bajjanjaba mu ngeri yakufaayo kuli kwennyini omusawo akujjanjaba akulangira obulwadde bwo ayinza n'okuyisaamu kumpisebo nze nalwalirako e South Africa eyo eddwaliro lye bantwalamu lyali lya gavumenti naye nga n'enkota nyine eno gy'olaba nali sinnagifuna emanyi enkota yange entambula nayo bakwatira e Uganda oba bandoga kireka Abazulu bandoga ntambule nayo kati munnange bandaga omukwano musawo akuwembeja nga linga akumanyi ogw'ekimmemmette n'owuliranga ali ewaka owegomba okulwala ugamba nabeera nalwaliranga eno oyinza n'okuwona n'ogamba musawo kambeererewooko musawo oyinza n'okuwona n'otobalaga nti owonye osigale ng'okyafuna eddagala liri empiso bakube naye ng'oya empisa ez'obwereere ezo kuba nfa omukwano kakeya kali kasuuka bwotyo n'oganira mu ddwaliro nga tekisawo bisawo birungi kitiba bwekiti bitiba byebitigula biri wano nkunyumize nyumiza olwatuuka nga musawo ajja anyumiza gwakoowa sijja nakumalayo kubanga serutya ntunuulidde otyo tugende mu maaso n'emboozi munnange omusawo amuwembezze n'amukulemberamu n'amutwala n'okubika n'amubikka era n'atandika yagamba nti bwatyo n'ambikka era bwe ntyo natandika okulowooza nti oba abajaasi baali bavumbudde gye ndi eyanjalula nno yali esiridde njiraba yaani eyali andeese eno
Akyachebuuza. Daki ekirowoozo kyanzijira nti osanga nali nsomye amawulire makadde nnyo kubanga mu bigambo bye nali nsomye mwalimu ekigamba nti luli nali nakamala ennaku 3 ziti mu ddwaliro. Kati mu bigambo bye yali asomera kwa mwalimu kiri ekigamba luli ate nga ye yakamala ennaku 3 bwe ziti mu ddwaliro. Yalaba nga tebigatta bulungi. Nze ndaba bigatta bamukwate. Olaba bigatta. Omuwaddeyo. Omuvuddemu kadungu bwava mu mbogo. Olaba gwe wagambye osobola okunvaamu. Owange. Nze gwe simanyi mukole. Obwavu bunnuma nze nkole ntya. Kati kakuwulire obwavu bugenda kufeta misense eno tukole tutya. Mutunde bannammwe. Omanyi bagamba obubulwa. Bukutooza eddene eriri mu maaso ga munno. Ate n'obubulwa gye. Busembeze mandwa ku lubu. Kituufu. Baso netebereza muteekateeka mbuza kulumba gye ate muleete mandwa. Otyo n'agamba nedda. Makadde. Gano makadde sikkiriza. Nayita omujjanjabi era nga ze namubuuza ebbanga lye nali naakamala mu ddwaliro nga yita kyalijjukira. Ko ye nti ndowooza emyezi oba ng'ebiri. Emyezi ng'ebiri n'ekitundu. Yagenda mu kkoma. Alabika yagenda mu kkoma. Otyo omusawo n'agamba kandabe wano yakebera ku kiwandiiko okwali kugerekerwa eddagala n'agamba nti ddala gyekyo emyezi ebiri n'ekitundu gyekyo ng'akakasizza. Otyo twatandika okunyumya era n'ategeeza nga bwe nayita ku lugwanyu nga bwe baanyiisizaako ne mu nseke n'empiso yaliiranga mu nseke. Byonna yali tabimanyi babimunyumiza buyumiza yazoola. Mpulira. Era nga bwe twali ababiri n'omusawo abaaleetebwa nga ffe twali tutasuubirwa kulama. Ate abamu ku baali basuubirwa okulama mwana wattu ebyakatonda bizibu. Bo ne lujjawo ne bafa. Ebintu mbirabe mu bubenje. Okirabye? Omuntu mugende mulaba ne mugoyo oyo olutuusa bagenda kubika bubisi. Kyokka gwe mututte nga yeetuuzizza na bulungi. Weebale nnyo. Bababikira. Era ate oyogedde ku kabenje. Akabenje ako kazibu nnyo. Era nga kagudde bannanga bantu muwulirize nnyo awantu awo nga kagudde. Togamba nti nze sifunye kinubule kyonna kangende bali be bali obubi. Omumanyi nalabako akabenje awo ku lw'e Masaka. Nga abantu bagudde eri naye nga waliwo atafunye biyadde ekisago. Omusawo omu yali ayita n'avaayo alabe ayambeko. Nga oli ayambako n'okusitula ntegiragira nti ate gwe nange mbaddemu. Ti gwe nga tulina biwundu. Nze nsimattuse. Omusawo n'addayo mu mmotoka. Omanyi buno obumwana bwabwe buno bwe basazisa mu mirimu gyabwe. Babeera nabwo obwo. Namugamba weebakaawo. N'alowooza nyamusalaasala. Muno omusawo mutemu. Era mutufu abanga mutemu. Ko ye nti ate bw'atafulumya musaayi ono gwe bagenda okubika bali bagenda kusimattuka. Tufudde. Omusajja wo we yawonera. Kyekyaza obulamu. Era mulasa. Ova wano n'okoona omutwe gwo ku mwango. Bw'olaba nkusalaasala ate weewuunya. Seewuunya nga nebuga bigenda mu maaso taata. Ze bw'otungatunga ebyambe nga ndyawo mpoza genda mu maaso. Ntaasa bulamu bwo. Bannange obulamu buno nabwo nkuzeyo South Africa ebisawo biri bikwateko. Lwaki ninyisa nnyonyo ntwale South Africa mutata. Ojjanjabirwe eyo. Eri teri nnaku. Wane mulago omusawo akulangira. Akuyita nako n'akugamba gwe kiki kyabadde kikutambuza ekiro. Kikulinyisa boda. Byebyo. Tokimanyi nti zitomera. Ndi akabenje nga kanaagwa nanditegedde etya. Mwana wattu ayongerera okutubagulizaako n'agamba nti mu butuufu ffe Lugaba n'agira nga atutalizza. Kubanga tebali munange baafa. Yanyumiza nga abajaasi bwe beeyiwa mu ddwaliro nga banoonya omukesi nti naye omu yekka ye yakkirizibwa okuyingira gye twali olw'okutya okututondola
nga bakombola amagatto kugamba eggatto obugatte ly'omujaasi liko liyinza okutta omulwadde omujaasi naye nabo bayiriza nnyo okugakoona buli kimu kye bamuteekako kiba kisi ye lwaki aba alikoona nga ly'amaanyi anti ye ngatto ye ngatto ye kugulu kwa mukopi yenvujjo ye munnange bw'atyo n'ayongerayo n'atugamba nti nga bakombola amagatto abenga nno ssebo wange alina kye yalabayo kyonna andi nga mwenna mubulidde mu biwero baba bateeka mu biwero balinga abookeddwa omuliro era bw'atyo omujaasi gwamwokera lwabenge teyafuna kantu yaviiramu awo so nno nga bambi mbu yali asuubizza okudda nga babasaba okuludde naye taddanga ate n'okuwulira nawulira mbu ebyokunoonya abalinga agamba nti ebyokunoonya balinga ababivaako konze lwaki bamulaba ko ye nange simanyi mbu byali mu mawulire oba yeefiira dde oyo gwe banoonya yaate weewaawo nali njagala nnyo okumanya ebisingawo naye ate nga saagala kulabika eri mujjanjabi nti nali muli mbugujja era nga nfa nzigwawo olw'ensonga eyo si kulwanga neekwekula yali alina okuguma munna bwe tutyo bwe twabivaako ne tudda ku birala naye ng'omwoyo gwange gulaalidde mu byo yambuuza ku by'empewo zimu gye yansanga ne kye nnali nkola empewo zimu eri gye yayogeddeko yabawundula nti era n'ensonga lwaki baganda bange ne bannyinaze be nnali munyumirizaako baali bansuuliridde nnyo so bwe batyo namubuulira ebigambo bingi ddala eby'enkacyappa nsirabamu kyamazima mu byamugamba era byonna byankacyappa enkacyappa otyo mbungeno n'enkacyappa bwe nzirungamu omunnyo ataddemu sukaali n'ebirungo n'omuzigo si byokka ajanjawazza ekirimbo ate ng'abiwangako n'emitwe si gyokka ng'ateekako n'amagulu alinga bannabyabufuzi mbazi nabo bateekako emitwe n'amagulu azze kubwero si wano n'abagamba ebyekkubo ngenda ddiyiwa koolaasi ovuga gaali oyiwa ekkubo koolaasi andi kakati mumpe mu nnonde wali ngenda ku nsibuko ngenda ku jjindikiro wali we ngenda nkumbe y'omusimbi guli nguleete sirabangayo ssentebe okujjako okutukunga mu bulungi bwansi tuli erimi simulabanga yaleese kalakita andi bino byakuvuga kagaali mubireke wano bwe ngenda wali ku mugaati omunene ngenda kusuna eggaati eddene mujja kubanga bino mujja kuba gwerabira ennaku otandise okulimba anti nyingirire ebyobufuzi olweki essaawa yonna Busiro North nzija okukola ki okwesimbawo kuki ate oba n'atalina biwandiiko yesimbawo anti tubajjayo pozi mubajjayo ye ate wamma tukulwisa katonda wange ate awo mmazeemu amanyi nzijukidde wamma ebyaliwo nendwala omwoyo tugende maaso kati munnange enkacyapa azirungamu omuzigo n'omunnyo obiwulidde era ayongedde n'agamba nti n'emitwe n'amagulu kyokka buli kaseera ng'omwoyo guddayo ku kibuuzo kiri nti omusajja bamukwata naye obanga baali bakyanoonya nali nteekwa kukola kiki nze eyali tamanyi gye ndi ate nga neewuwi simuwuliza nako oba wiikati ali mu ddwaliro eryo nga yalikulira oba wiikati kiki kyali wano tetumanyi omujjanjabi bwe yavaawo nga yeewunguddeko nze kwe kubbirira endabirwamu ye ne neekebera ndabe nga mpaanyisibwako bayinza okumpuwa kye nalaba kyansanyusa nnyo mu kaseera kano nali nsiirudde ebbala nga nkyuse ekiwalaata nga kinyeenyeetera kyonna ku mutwe kyataalina
Ennyindo eyali endeeruufu obulungi ennene lima saayaya nga kati ndaalo kati yafuuka etya endaalo bamukola pulasitiika sajjale era towooza pulasitiika sajjale yennyini tugende maaso ng'owa Michael mpozi ne Michael Jackson bamukola pulasitiika gyali naye ekyamuleetera obuzibu yali atandise okufuna ekirwadde kye bayita vitiligo ate kyekiti ekirwadde ziri mu nsi nazo kitandika osusumbulako kye tuyita melanini y'obwakasusu k'okungulwa ne basalawo feesi obutalabika nga yabitolobojjo n'obeera n'ebibomboola amabalabala bagamba yonna tugifumbe ebeeremu kati no wano kirabika ddala nga n'abalongo bwe bakwokya osobola okufuna vitiligo abalongo nga bakwokyeza anti obeera wamabalabala kati soke tuwummulemu nnyo tukomaawo